amawulire agatambula ku bukulembeze obuliwo. Njagala okubategeeza nti amawulire ago ga bulimba. Mufti wa Uganda tayinza kusayininga ndagaano erikoki erimu riba. Mufti wa Uganda tannaba kubakkiriza kutwala ssente za myoga kubanga zikyalikoki, zikyaliko riba. Akyasaba okuba kuwa ssente nga ziyita mu busiraamu zibeere nga sizirikoki, siziriko riba. Ate asayininga atya ebiki endagaano ng'eriko riba. Ffe mu maofiisi gaffe situbeera na bakugu ba ddiini. Sekulutala ayinza okukola ensobi naye nga bwe kiri bayinza okugisiba ku ki? Bayinza okugisiba ku mukulembeze. Ky'ova olaba nti ensonga bw'ebeerawo mbasaba abazadde bannange simugijja ku mawulire. Kubanga bw'ojja ensonga ku mawulire oba oyawukanye n'amateeka g'obusiraamu. Amateeka g'obusiraamu gagamba nti bw'obanga inja akumfasikun binaba'in fatabayyanu, sooka weetegereze naye ensonga z'obusiraamu onoozeetegereza kwani? Ku mukulembeze ow'obusiraamu. Bwe kitaba bwe kityo ojja kusigala mu musango. Kubanga nabbi Rumu yali ayogera ng'ayimiridde nga nze bwe nti. Naye ekiseera kyatuuka n'atuula n'atandika okugamba ekigambo nti ala wa kawuli zuuri, ala wa kawuli zuuri, ala wa kawuli zuuri. Yayogera ebintu bisatu n'agamba nti mbategeeze akbarul kabaairi, amazambi agasinga okubeera ag'amaanyi ennyo. N'agamba nti ashirku billah, kugata Katonda n'ekintu ekirala. Uququl walidai, kujeemera bazadde. Bwamala yali ayimiridde n'atuula n'agamba nti ala wa kawuli zuuri, bannange mbeekesa bigambo ebitalina mitwe kuba bibeera n'amagulu bitambula. N'akyogera n'akiddiŋŋana okusaba abasahaba be bagamba nti laitahu sakata, singa asiri singa tuwulidde. N'olwekyo mwewale TikTok. Nze ku lwokutaano nali ndi ku lwegayaza TikTok n'eraga nti kyabazinga bamukubye amasasi. Ndowooza abalina TikTok baziraba. N'olwekyo TikTok kubanga ffe mu busiraamu ekigambo bw'okiraba n'osirika Allah tagenda kukuvunaana kubanga okulabako kuli okulaba. Naye kasita okibuulira omulala nga tonnaba kukyetegereza ng'omanya nti Allah akuwandiseeko muki omusango. Era bwe kyali mu aya eyalimu okutemerera Aisha obuki obwenzi.